Bwe tumala ne tujeemulukukira Katonda, ne tujeemera Setaani, atuteekako olukongoolo gwe, atuteekako ekisenge ne bakulaga tojja kubanga ofuna emirimu, tojja kubanga ofumbirwa, tojja kubanga owassa, tojja kubanga okola bino oba biri. Nabadde n'omukyalo omu nannyumiza omuntu omu gwassaamu ekitiibwa, yamuyita n'amugamba, ggwe naawe ne weesiriwaza n'ogamba nti waliwo Katonda, nodda mu bintu ebyo. Kyokka ekyanneewunyisiza, eyamuyise amulaba ku ttivi wano ng'asaba. Ye musamize lukulwe, era okutwaliza ewamu ali mu batanjagala, neetava ku salt abeereko lunaku luno naye alitegeera nti waliwo Katonda. Yamuyita n'amugamba, naawe n'osiriwalira ddala, buli lwenjira bwe nti nenkulaba ku ttivi tovaayo, buli lwenjira bwe nenkulaba ku ttivi tovaayo, buli lwenjira bwe nenkulaba ku ttivi tovaayo. Ate omuntu omukulu akusinga bw'aba akukazaakaza otya naawe omubuuza, naye gwe okola ki ku ttivi? Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kyeŋŋamba. N'amugamba nti kenkubuulire, ebbanga lyonna ly'onoomala nga weesiriwaza ng'olowooza nti waliwo Katonda, toligaggawala, tolikulaakulana, tolikola bw'oti. Ebigambo ebyo owulira ng'ebigambo, wadde olina okukkiriza, naye bimenya. Era olwo olwavuddeyo eri yazze buzzi nalaba sekuritale wange ne mugamba, bw'aba abaga nti anneetaaga mumuleka gye. Bwe yazze n'abimbuulira ne mugamba nti olaba kati emyaka egiddako yeevuga. Gwe bagamba taligaggawala avuga emmotoka, gwe bagamba taligaggawala yasoma, emirimu agirina akola, oba baagala agaggawala atya, naye banne bamusingako. Naye waliwo abalowooza nti bakusingako, naye ng'ate tebamanyi oba bagenda mu ggulu oba bagenda mu geyeena. Actually bakimanyi nti tebagenda mu ggulu. Oli ne bw'aba akusingako obuwumbi bumeka, nga gwe weekakasa nti ogenda mu ggulu ng'olinamu akatono akatono ako, gwe asinga oli. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kyeŋŋamba. N'amugereza ku banne, n'amugamba banno bonna balina ssente, naye si be bamuliisa. Era yabuze emmotoka, najja ne tusaba, n'ampa n'abaana be ne tusaba, n'agamba musumba kaakati nenyongera okubikkulirwa nti ono yazze, ne waliwo abalala bangi be batiisatiisa bwe batyo. Bannange, Katonda waffe teyafa, tafa, talifa, tasikirwa. Oba ebirala byonna onoobyerabira, bino biwandiike. Katonda waffe teyafa, tafa, tagenda kufa, wa mirembe na mirembe, era tasikirwa. Tafa, tiyafa, si wa kufa, wa mirembe na mirembe, ate tasikirwa. Tewali muntu agenda kwefuula Katonda.